Dr. Frank Anduga wa People Medical Hospital Gayaza nga yakulembeddemu okujjanjaba bakyala ategeeza nga kokoloma gwa nabaana bwe yayongedde ennyo mu bakyala ng'obuzibu buva ku bantu abatafaayo kugenda kwekebeza. Sinza okulaba nti abalwadde baffe abasinga balwawo okugenda fantinento. Olwe twaba bakyala nga tutoli myezi nga musanvu naye nga tatandika nga antinento. Ate abo tutuuse ne kukebera kansa w'omumwa gwa nabaana. Kyente abakyala abasinga balwawo okwekebeza. Ate nga tukimanyi bulungi nti kansa wa nabaana singa abakyala bonna bonna bali between emyaka 2-5 bwe beekebeza bwabanga nga oli ayina akawuka ka siri beyekebeza buli mwaka bwabanga tayina bweyekebeza emyaka 3 kisobola okutuyambako. Nduga wadde abantu amagezi bulijjo okugendanga mu malwaliro okwekebeza bamanye obulamu bwabwe bwe buyimiridde. Era tukubiriza abasomesa mwenna gye muli abaana baffe naddala abali mu kibiina ekyokuna primary 4 baba bali between emyaka 10-14 mubatwale mangu bagemebwe akawuka akaleeta kansa wa nabaana ke tutatuma ni papiloma virus. Abantu ab'enjawulo abajjanjabiddwa endwadde wamu n'okuweebwa eddagala nabo baliko bye boogedde. Mazima ddala tubadde tumisinga service west abantu baffe bakoleddwako bulungi abagabye omusaayi bagubaga bagugabye abakebereddwa sinakeberewa mwonna baba bafunye eddagala. The doctor tested me with small letters like those in the Bible and I was able to read. Thank you so much. Kansala Sumaiya Nantongo nga yakiikidde mmeeya we Kasangali Town Council wano wasabidde gavumenti okufunangayo obudde newa abantu obujjanjabi obw'obwereere nga bwekoze olwaleero. Eddagala lyennyini balifunye era balibawadde. Njagala okwebaza gavumenti ya Uganda olw'okujjukira ku bantu baabwe ne bamusigansimbi bonna abajjukira abantu ba Uganda ne babaddizaako. Obujjanjabi buno obuweereddwawo gavumenti wansi wa minisitule y'ebyobulamu ng'eyambibwako amalwaliro ag'obwannannyini mu Town Council y'e Kasangati.